Ate mwatuye omukulu Bobi Wine Avuddeyo kukyokuwamba abali mu famire y'omukulu Alhaji Nadduli. Bobi Wine Avuddeyo n'awandika ebigambo bino: What did I do to him or his family to deserve this? Nti chiche nakola famire ye, chiche namukola, chiche namukola okuntuusa ku kino. N'avaayo n'agamba nti muzeyi Hajji Nadduli yayogera ebigambo bino omukulu Bobi Wine yamusisinkana yabyogera emirundi esatu ng'agamba kiki kye namukola, kiki ddala ekituufu kye namukola oba kiki kye nakola famire ye okuntuusa ku kino. Mu busungu obw'ekitalo ate mwatu kyaddaaki Bobi Wine naye avuddeyo n'agamba nti essaawa zino yaakakimanya nti at least abantu musanvu mu famire ye ate mwatu bonna baawambiddwa mu ngeri ey'obukambwe, ate kigambibwa okuba nti baawambiddwa mu budde obw'ekiro oba mu batumbi budde ne batwalibwa mu motoka eya drone ne motoka eya premio. Story eno nagikuwaddeko naye ate mwatu bintu byennyamiza. Mwabaddemu n'abawala babiri ab'emyaka abiri nga bano ba mukulu Yusuf Nadduli ate nabo batwaliddwa kutadde n'abalala baawambiddwa. Nadduli amazima matuufu Hajji Nadduli yeebuza omukulu yamukola ki, Tibwabula yamukola ki, lwaki amuliisa akakanja, lwaki amutuusizza ku mbeera bweti, akyali mbiwobe bya mutabani we Jakana Nadduli. Ate ne bino bituusewo live PROJOURN media nagamba video gilikinge ate mwatu twetoololimu katono tukuleetere updates.